Woba oyagala kuyiga 3D camera tracking, wakoze tutorial nga mpanvuko eri ku YouTube channel mwana wattu nga esomesa After Effects wamu ne Cinema 4D. Newankubadde wano mubadde mumanyi nti no Media Value tukola Blender yekka. Nedda, mu Media Value mwana wattu tusomesa ne applications endala ekyokulabirako nga Cinema 4D. Era woba oyagala kubeera nga oyiga okukola mu kye bayita motion tracking oba camera tracking mu After Effects ne munda mu Cinema 4D, mwana wattu eno tutorial egenda kubeera nga ekwanguyira. Nekijja kubeera kirungi nnyo ng'olina ku basics eza After Effects era nga olina ne ku basics eza Cinema 4D. Tutorial eno mwana wattu ogenda kubeera nga oyiga tekiniki eno nga woolaba mu video zino eziri wansi. Kakati gwe wena ayagala okubeera nga oyiga Blender oba nga oyiga okuanimatinga, okumodelinga, okukola sculpting, compositing n'ebintu ebirala. Era naawe nandibadde nkusaba ojje ku mukutu gwaffe gwe bayita Media Value ku YouTube, mwana wattu tweyongere okubeera nga tubanguka. Ngenda kuba nkulinze.